Nabakoza Hanifa omutuzi we Kazo Central yatwaliddwa ku poliisi ekawempe oluvannyuma lw'omuyise atategeerekese mannya okusanga omwana nga yasuulibwa mu nnyumba yekka nga kitebeezebwa nti abadde agisulamu gw'omu ekyamuviirako n'okukonziba kino kiwaliriza omuyise ono okuddukira ewa Nabakyala w'ekyalo amubuulireko okukyasanze gy'abadde ayitira. Amawulire gano bwe gatuuse ku Nabakyala w'ekyalo Jasina Kavuma naye asitukidde mu mangu n'agenda ku poliisi ekawempe n'ategeeza woofiisi ekola ku nsonga z'amaka n'abaana abazze okukwata Nabakoza. Nabakoza era nga esengawo omwana ono ow'emyaka esatu wabadde ku poliisi ekawempe annyonnyodde ku ngeri mwannyina Dawuda Lukyamuzi gye yamulekeramu omwana ono nga wa mwaka gumu nti kyokka yamulimba nga bw'alinako w'agenda katono nnyo akomawo. Nataka we nangamba inako wagenda safari wiki sato. Agenda kukamuni ya wo. Abantu sachinomu abazo kwero ya kumchalono. Banji baga mbanti italina chisa okuisa wati omwana wa mwannyina. Ntikuwa musaigwe. Iyo oleko mwana voto wato abana baline dembe zawe. Mungeri yemu omuchala jeni nanyonyi omutuze weka wempetulu ya mchilokole na ya tuwali balina nawe Simon Kayanja ni Asmani Madada kupolisi yeka wempe lua kutulugunya Henry Lubega ngono mwana wa mujawe owe miyake na joka. Chigami wanti nanyonyi alude ngatewa Lubega mbele nga kuno kwa gaseno okumocha wamuno okumukuba nga bulichisera nga balina nawe wanyonyula. Nyongole bamuleta ngu mwana mwenene nga nyira bulungi nyonga singa waneno. Na chalono gotusanze mu ofisi ya makana abane kawempe asosa kwe gana anti tatulugunyanga kumwanono wabulo luvanyuma kiliza era nategeeza anti ya chukola lwa kuwe ya lirubuto ngalora muvirako okubo mwanono entakera. Lubega abadde omuyala ab'obuyinza ku poliisi eno bamuwadde emmere era nga bwe bamubuuzizza engalo ze kye zaabadde kwe kubategeeza nga maama we Nannyonyi bwe yakumye essigiri n'amwokya engalo. Essigiri n'akola ki? Kitegerekese nti maama wa Lubega yanoba lwa bikolwa bya Nannyonyi ne bbaawe amanyiddwa nga Henry Matovu. Omukyala oyo avunaanibwe bamutwale ki mu kkooti. Rita Namuyaba, Aiden Nakazi ne Shube Nakaziba be bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.